Okay, ensonga z'okusoma si agenda maso n'okutagula famire y'abakyagulanyi. Mba njogera ku Bobi Wine. Mba njogera ku ani omulala. Mwami Nyanzi. Nedi yawe. Bebali okusinga by'obufuzi. Ebya Bobi mwabira be mabiriza mwiri bya. Nyanzi ya avudeyo n'ayanukula abantu kubyamutuukako. N'abagamba nti ye yasoma, tayagala nnyo mumanyire. Jukiro ono yalugwamu juzi. Ya agambe yasoma, era agambe yasoma yafuna degree mu peace and conflict. Ejajja kutuula omulimu gw'abakola. Ono nno okujja ku talk, yali weekend eri yali ku show gye bayita The Big Talk. Big Talk eno shebera ku Next Media oku. Bajikolera ku radio ya Next Radio. Chikumi katonyeze emu. Ekole omwana mulenzi Kanare Mugume. Akyaza ba politisiani ne babanga bajja ne banyonyola ensonga. Ono yatuuka ali ensonga z'oluzungu nezimutabukako nezimufuukira problem. Omusajja we yamubuuliza nti mwami Nyanzi, can you please tell us your manifesto? Nyanzi kyabamugamba nti first and foremost, I have employed 100 boys to put my posters around Kampala. Awo nafaawo. Awo sanzaako kigambo kyange kubanga program tiranyo kyulisa ku makyakula omukaaga kubanga yabayivu. Omusajja bamubuuza mwami Nyanzi, can you please tell us your manifesto about Kampala? Natuga yaddamu kimu nti akichwale mwami Kanale Mugume, first and foremost, I have employed 100 boys to put my posters in Kampala. Ninga, nesoka nemfao, nindyo kanzira. Ne wamudawo ne wamukunyo ogwokubiri, mwami chairman Nyanzi, what are the main problems of Kampala? Natugamba nti first and foremost, main problems of Kampala are Mr. Selekani President, who keep on asking us for more terms and more terms and more terms. Nengama Nyanzi tulekemu. Nyanzi tuweso nywe. Otulayo bulabi. Na yono, avudeyo. Natugamba nti avansekele ambu sasoma, obodu zungu lanema mumpa damani. Nemongera amanyi mbintu byange. Jukiro ono, era buliwasanga Nseleko kati ayita muliati. Jukira wako piti nga nene Nseleko kukua Kampala, Central MP. Omukulu bintu byamutabukako. Nebimukayukira. Era bwati abasege n'agamba yasoma bintu bya degree mu peace and conflict. N'agamba oluzungu si ekikulu asobola okukolera bannakampala kye baagala. Bwato bwatugambye ate yendo zaidi yawe nategeddeko mu yabuuka ekibiina sebe ekya P6. Yali asoma P6 n'atulebuzwa P7 n'afuna first grade. Oba okitegeera. Byebyo ebisonga z'okusoma ekyakutte wansi ne waggulu. Zile sensa sage kwa internet kuno na wala. Neka tulindenge jiwa na wimaliliza mtu labate what next.